Mokasera kano, amawanga, kulukalu Afrika. Gabo na abona nechizibu chabantu abaduka munsiza bwe. Olwentale ziliyo. Mu Afrika yokka abantu osoba mbukade mukaga. Bebagambi wanti babunda bunda. Iranga tebaina basula. Tebaina chakulia nga n'ebyobulamu byabwe byennyamiza. Ensonga eno yegenda okusinga okusimbwa kesira. Mu lusinkano lw'abakulembeze b'amawanga ga Afrika. Olutandika olunaku lw'enkya mu kibuga Addis Ababa. Ekya Ethiopia. Abakungu abasoba mu 15 we bagenda okwetaba mu lukungaana luno. Okuli n'ababaka abakiikirira Uganda mu Palamenti y'omukago gwa Afrika. Nga bano bamaze dda okutuuka. And the causes are very clear. One, a lot of poverty. Some areas are too harsh for people to settle. So they move to better areas. There are a lot of wars taking place, terrorism. It is important that every country recognizes that anything that sends its population out because of conflict, political conflict, is actually something that can be resolved. Uganda, yerimu kumawanga, omuli ababunda bunda abanji, iranga chitebeleze wanti pawele ya dada kakade kamune chitundu, banji kubo, akakade kalamba, bava mugwanga ya South Sudani. It's because of war. It's because people cannot agree. People cannot sit down. And that's why we are hosting a number of refugees from Congo and also from Sudan. And that's a matter that is on table. Nakurencha iralo juwera emyaka 10 buchanga mawanga ga Afrika gatula e Kampala negasalawo nti buli gwanga lino kubaga amateeka agakwata ku bantu ababunda bunda waliwo n'ekirowoozo ky'okutonda w'ekitongole eky'omukago gwa Afrika ekivunaanyizibwa ku nsonga z'ababunda bunda nga kyefaananyizaako n'ekyo ekyamawanga amagatte United Nations High Commission for Refugees UNHCR. In fact, we should be shamed by international communities supporting us. And if that shame can make us look inward and say, let us end this nonsense. President Paul Kagame owa Rwanda, nga yabadde ssentebe w'omukago gwa Afrika, entebe agenda gikwasa munne owa Egypt. Kagame, anajikirwa nnyo nti abadde musaale, nga alina enkyukakyuka z'akoze. Naddala mu byokwerinda bya Afrika, abantu okuba nga batambula mu mawanga nga tewali abakubye ku mukono, okussaawo pasipoota ya Afrika n'okutumbula ebyensuubuligana mu mawanga gano. Nga bikyali awo, ensonga y'ebyava mu kulonda kw'eggwanga lya DRC nayo esuubira okubaganyizibwako ebirowoozo. Abamu ku bakulembeze bawakanya okulondebwa kwa Felix Tshisekedi omuli ne Paul Kagame owa Rwanda. That is Africa for you. You know, until Africa learns to deal with these challenges honestly, if the DR Congo elections were stolen, call a spade, and say, how do we move forward from here? Wano mu kibuga Addis Ababa, ekyaggwanga lya Ethiopia, abakulembeze b'amawanga ga Afrika bagenda okusinkanira, okusala entoto, ku kizibu ky'abanoonyiboobubudamu. President Yoweri Museveni, ye mu ku bakulembeze abasuubira okwetaba mu lutuula luno. Jingo Francis, NTV, wano mu Addis Ababa, Ethiopia.